Omuyimbi David Lutalo avuddeyo n'agamba Yesu munnabyabufuzi era politics tamwagala n'agamba nnabyabufuzi mulekeraawo okussa abaana b'abantu, mulekeraawo okulimbalimba abantu, leke nga ye alaga tabyagalirako ddala. Bannayuganda bangi munyiize era bangi muwanda muliro, ne ka mbabuulire nga temunnanyiiga. Mujjukira olunaku David Lutalo yalinayo konsati. Mami First Lady Barbara Ntungo Kyagulanyi yateekayo posti n'agamba David Lutalo nkubirayo akayimba kaamu bibubbi. Mujjukire mwaka akaseera Mami Barbara Ntungo Kyagulanyi yali yakava Canada, ng'era Canada agambye abantu be Canada nti Museveni mubbi. Mukijjukira bulungi. Kati David Lutalo agenda akuba akayimba kaamu bibubbi. Kati ate mukimanye bulungi nti industry ya Uganda ya music ekulemberwa Genosali Musale, muganda wa Museveni. Kati message yagituusa bulungi era David Lutalo yakuba akayimba kaamu bibubbi, yajja nakaveera ate aleesera ole nga kakwatira ku bakama be bennyini nga ye tamanyi. Temulaba nti muwoza temuli ba politician mbusimanye ebyobufuzi temubyagala, nga muli ewa Museveni abasasula ssente mwagala okudda ku saidi y'abantu. Tetugenda bawa wadde ekikumi n'eki naye mujja tukolera musaaga, mugenda kukola mu butamanya, tugenda bakubisa bwongo. Kati ono yeekubidde bakama be akabaka faya kati kaakomyewo kazze gyali yensonga lwaki omulaba nti yeeyogeza ebigambo ebyo. Era mami ntuusa okutegeeza nti ka meseji gye wakasindika abakulu baakalisiivinga naye si basanyufu. David Lutalo yakubira bakama be, tugenda bakozesa mbwa mmwe, munze sibeera mu byabufuzi, mujja bibeeramu oba mwagala oba temwagala, azironga azo oli munnayuganda tujja kukozesa lwampaka.